Bano be batuuze b'e Lwemiyaga n'Entazo mu disitulikiti y'e Ssembabule abavudde mu mbeera olw'okugobebwa ku ttaka. Babadde bakutte ebipande okuli okwemulugunya kwabwe. Bafunye amawulire nti omukulembeze w'eggwanga yagenda okubeera omugenyi omukulu ku mukolo gw'okwaniriza Papa w'Abasodox ogutegekeddwa ku kkanisa ya St. Luke Orthodox Church e Lwemiyaga, nga guno bagulabye nga mukisa okukola ku nsonga zaabwe. Amayumba gaayokebwa gaatemwa, abaana bange tebasoma, tuli mu nsiko tetulina kyakulya, ebintu byafa byagwawo, oba Ssekikubo atukoyeza mu kitundu kino atukoyeza. Twale tukusaba bw'oba ozze Lwemiyaga nga tonayogera ku nsonga ya Ssekikubo ku mukolo gwe gwakuyitidde, sooka oyogere ku nsonga z'abantu bano. Naye twawulidde ng'atugamba munno ye yayise pulezidenti, mbwera era pulezidenti agenda kujja agende ku mukolo gwe balye basanyuke addeyo, nga teffe twasooka mu State House, ffe twasooka ku Parliament. Balumiza nti omubaka w'ekitundu kino Theodore Ssekikubo emivyo gy'ettaka agimanyiiko. Tugenda kwekakasa twagala bwenkanya, ffe tugenda kusula muno mu Lwemiyaga, tugenda kubeera muno mu makubo kubeera twamanyire okusula ku nsiko mpaka tulinde enkyo omubaka wanajja oba pulezidenti wanajja oba yena gwana abasindise, twagala asooka akole ku nsonga ezaffe. Lwaki pulezidenti tovaayo n'otuyamba abantu n'obazza ku mataka gaabwe? Abantu emmere tebayina we balima. Amayumba gaffe ne bagatema ne bakwata omukazi wange ne bamuteeka mu kkomera e Ssembabule, naye kati tulina kyakukola, tuli wano tuli bubi. Nze kye ŋŋamba kyokka pulezidenti ow'ekitiibwa tuyambe, sooka otuyambe ffe abantu b'ekyembogo tuli kufa tubonaabona, amayumba baagayiwa, ensuku ne bazitema, muwogo ne bamukuula, tuli wano tubonaabona tufa enjala. Olw'okuba badde bazibye ekkubo ab'ebidduka babiyingiddemu nga baagala liggulwe okukkakkana nga balwanaganye. Poliisi yeeyitiddwa okukkakkanya embeera. Omubaka Theodore Ssekikubo naye azze agamba nti bino byetobeseemu ebyobufuzi. Tibubajjeni lwaki tebambala ng'abasajja ne bajja, biba byabufuzi ne tubisootinga out mu ngeri y'ebyobufuzi, ate tebatya mbamanyi batiitiizi. Gye buvuddeko bano baalabibwako nga bagwaŋŋana mu malaka era ng'obuzibu bwa ttaka lino.